I finally found the missing piece of the puzzle. My friend, laba vidye no paka jie koma, ngenda ku promisinga, nti. Ex-girlfriend wo, agenda ku regretinga, agenda kaba, agenda kubera heartbroken, agenda kudiranga ayavula kuma vivi. Only bobo cha mwagala. Otherwise, watu cha mwagala, eno video tojiraba. Move on, no nyaba kaza abalala. But if you are feeling that you are somehow attached to this girl, or you are unfinished business, my friend, missing piece in Jizude ya puzzle. Gentlemen, kasoe mwribu nonji, Bampita Alpha, ngani pick up artist. My friend, njagala soko kugamba kiba kirungi nyo no moving on. Move on. Weson your ex wo. Lekera okudamu mulowoozaako. Lekera awo okulaga nti omwetaaga nnyo. Olw'ensonga alina gayi mulala, waliwo gayi omulala ali mu muzina, bo bafuna ssanyu. Believe me, gw'oli stressed, oyawo okyamulowoozaako, ye takulowoozaako. However, singa aba akomyewo ng'awulira akwetaaga oba ng'alaga nti akwetaaga, kyonna kye kiri ng'omulaba nti ayagala oba akwetaaga nga naawe okyafiiringa nti okyamwetaaga olw'ensonga ezimu oba endala. Oyinza okuba nga connection gye walina naye ziyinza okuba nga emotions zo. Kisoboka okuba ekintu kyonna kyonna ng'ofiiringa somehow nti omuwala ono okyamwagala mu life yo. So kati woba oli omu ku abo abantu abaagala okumakinga omuwala eyakulekawo okwejjusa n'okukomawo ng'ayavula, my friend, peace kanjikuwa olwaleero ogenda ogiteeke ku puzzle okyekinga omuwala oyo. Musajja wange, oli awo obonaabona olowooza olabirira mukazi kumba obonaabona. Mubonaabona mulowooza mulabirira baana bato. Aba abakazi babuzaabuza omukazi omuntu atasiima kyayagala ne kyatayagala abuzaabuza. Yakusabye zambiri wakajjukira ozimuweereza yasibye dda. Wewe buzaazi jjeeba. Beera ng'okimanyi nti w'oteeka ekkumi waliyo ssaawa akakadde. Kati teweewonyawonya nnyo, okola ky'osobola, kola ky'olina okukola. Gw'ojja kulowooza olabirira mukazi kumba obonaabona. Anife tetulina buzibu, nowe kumi tuzirya, nowe ebiri tugirya, nowe akakadde tugirya, ate ne tuwaako w'omutwalo. Kegamba tubuzaabuza, ffe gini tetumanyi kye tuwagala. Omukazi gwe batonda nga weebase oli mutegeera, oli musibu. Now, the minute omuwala waakomerangawo wonna, n'atandika emboozi, hi, long time, you know, wankyawa, bitya, yonna emboozi nga weebeetambula, flowing nga n'emboozi eyo mpola. Bwatuuka ekiseera kati ngaali obvious ng'alaga nti akwetaagira ddala nnyo, my friend, laga omuwala oyo mutegeeze nti wa moving on era oyina girlfriend esaawa zino. Kankubuulira ekintu kino lwaki kiri effective. Desires z'omuntu bwe zirinnya zimuwaliriza okukyesinga omuntu oyo gw'awulira nti gw'ayagala. Omuwala ono akomyewo lwa nsonga nti agezezzaako yonna gy'agenze ne bakyali baagezezzaako alaba nga bigaanye. Kati alaba nti yegwe real deal. Nawe mukulaba nti yegwe real deal, nawe oyina okulaga nti yegwe real deal ng'omutegeeza nti wafuna dda omukazi, ng'omulaga nti yakufiirwa dda takyasobola kuddamu kufuna. Kati ekintu kino, my friend, singa okikola kireetera omuwala okole ennyo okwagala okuddamu okubbayo ew'omuwala oli ng'akujjukiza story gye mwayitamu, ng'akujjukiza bino, ng'akulaganga bw'akyusizza, ng'akulaganga bw'akyuse bw'ali omuntu omulala, ng'akwetondera, ng'akola atya, laga nti ayina okukolerera okuddamu okufuna. Singa akomawo essaawa eyo n'otandika nawe okulaga nti obadde ng'omulindiridde, my friend, tagenda kyusa behavior ze era temugenda kumala bbanga ddene nga muzzeemu mwawukanye. Eyo ye missing piece gy'obadde weetaaga okulaba nti oyavuza omukazi. Kikole nga bwe nkugambye, tolaga mukazi nti omwetaaga oba obadde ng'omulindiridde. Mulage nti wa moving on, obulamu bwo buli okay,
embera yetambula bulungi emirimu gyo kigenda bulungi you know toddamu kumulaga nti obadde ng'omulindiridde oba obadde omwetaaga laga nti oyina abakazi abalala omukazi ajja kukola nnyo era olunaku luno omukubira essimu ng'omuyite waka ajja kujja akuweeko awogende mu maaso nebyoyagala oba obadde oyagala revenge oba obadde oyagala kumuzza kubeera naye mu relationship era gw'onoomanya but remember engeri gye yakukiitingako era ajja kuddamu akukiitingeko mu maaso awo gye bujja so kiba beta n'obeera strict n'oteekawo boundaries z'oyagala osettinga amateeka amapya singa kana akutanda n'otasettinga mateeka mapya oba kuteekawo boundaries omuwala ajja kuddamu akumanipulating addeyo mu behavior ze addemu akukiitingeko ate this time around tajja kuddira kubanga alaba wali omulimba life yo tetuukanga bw'oba osanze video eno ngawadde help for my friend considering okugiwa like abapya musubscribinge mbeebaza nnyo okujoyininga family eno mwebale nnyo mwebalire ddala bampita alpha tundiŋŋane mu video enaabeddako. Peace.